Bobi Wine asiibuddwa okuva mu ddwaliro ensambya gye yatwaliddwa olunaku olw'eggulo era ng'ekiro gye yasuze. Asiibuddwa okuviira ddala mu Mother Kevin Ward atwalibwe ewuwe gy'aba afunira obujjanjabi obw'enjawulo oba obusigaddeyo. Okusinziira nti Namungi w'omuntu abadde atandise okubeera nga yeeyiwa ku ddwaliro Bobi Wine gy'ali mu kubeera nga ajjanjabwa, neera wabe batyo eddwaliro nga litandise okubeera ng'abantu balifulaadingako oba balisalako okubeera ng'ono omugenyi akavaawo omulala addako omulala ajja, abayimbi ono ajja ono avaawo ono ajja, so basazeewo okubeera nga Bobi Wine bamusiibula era bw'ati agende afune obujjanjabi obusigaddeyo nga asinziira wakaawe. Abasawo banajja ne bamujjanjaba ne bamukeberako ne ku bisago ebiwundu n'okwongera okubeera nga babidressinga n'okubikiriininga n'okukola exactly ekyetaagisa. Ebisigaddewo awo ngenda beera nga mbikuwa wano ku SMX Media nga we sitakusuuliridde okuviira ddala story no yatandise paka kati weeri. Ngenda sigala nga nkuwa updates ku ki exactly ekigenda okubeera nga kiddira oluvannyuma lwa Bobi Wine ebisago bye yafunye. Kankusabe ekintu kimu, subscribing anyiga notification bell, ebisigadde bitulekere naye nga embeera bwetyo weegenze mu maaso nga Bobi Wine asiibulwa. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Ssebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gyangalo, otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheyi Ssebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku ennamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa.